Omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform Robert Ssentamu Kyagulanyi aka Bobi Wine avuddeyo n'akuba ebituli mu speech ya President Yoweri Kaguta Museveni, President w'eggwanga. Olunaku lwadde lwa Saturday, President yasobodde okuvaayo n'ayogerako eri bannayuganda, wabula Bobi Wine agamba nti omusajja ono mulimba, ono omusajja leero ayogera kino, enkeera ayogera kiri. Era Bobi Wine naye we yasinzidde n'agamba nti omusajja ono mulimba. President Museveni yagenze okujja okwogera ku lunaku olwa Saturday nga bannayuganda bali ku paniki y'amaanyi oluvannyuma lwa bomu ezasembyeyo okubwatukira wali mu kibuga Kampala ezasse bannayuganda abamu n'abamu bavuddeyo n'ebisago by'amaanyi nga beebuuza kiki ekigenda mu maaso. Era baadde beebuuza kiki ekigenda mu maaso nga balinze President Museveni kyagenda okubanga ayogera ku songa za security. Wabula President Museveni yagambye nti abatujju abagenda mu maaso n'okutulisa bomu mu ggwanga lyaffe erya Uganda, agamba nti batujju bava mu kabinja ka ADF akawangalira wali mu ggwanga erya Congo. Era agamba nti gavumenti egenda kukola ekisoboka okulaba nti tulwanyisa aba ADF bano basobole okubanga bakomya ebikolwa eby'obutujju ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Era President agamba nti alina amagye agali well trained, era agamba n'ebitongole bya security ebirala abyesiga bagenda kulaba nti bakola ekisoboka okulaba nti bakomya ebikolwa eby'obutujju essaawa zino ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Bannayuganda tebakyebaka, emitima tegibaliimu. Era away from that, President Museveni yayogedde ku songa ya COVID-19 nga agamba nti omwaka guno nga gugwako Government esubira okufuna eddagala erigema bannayuganda abasinga. Era yesonga lwaki President yavuddeyo n'agamba nti bw'oba okimanyi nti oli above 18 olina okumanya nti ogenda wegemese ekirwadde kya COVID-19 tusobole okulaba nti tukirwanyisa. Era agamba nti mwaka ogujja mu mwezi ogwa Jan agenda kuba agulawo sekita zonna, buli kimu kisobole okubanga kitambula kubanga essaawa zino waliwo abakyali ku mugalo, abantu abali mu entertainment, amabaala n'ebirala bingi. Era agamba nti abantu bobo kimanyi nti okola mu entertainment olina okumanya nti ogenda n'ofuna dozi oba ne wegemesa ekirwadde kya COVID-19 tusobole okulaba nti tulwanyise ekirwadde. Omwaka ogujja tulabe nti tugulawo. Era yagambye nti tugenda kuba tugulawo buli sekita yonna omwaka ogujja. Bintu bingi President Museveni byayogeddeko, wabula Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti omusajja ono musajja mulimba. Era Bobi Wine yagamba nti omusajja tasobola kuvaayo n'ayogera ku basuspect abaze batibwa ebitongole bya security ebyenjawulo, n'ayogera ku songa ezo n'esonga endala nyingi. Era we yasinzidde n'agamba nti omusajja ono mulimba. Era yagambye bannayuganda nti tulina okumanya nti mission yaffe tugitwala mu maaso ey'okuggyako President Museveni nga omwaka gwa 2026 tegunatuuka. Era yagamba nti singa tukolera wamu ne tumanya nti tubeera united nakyemalira, tugenda kuba tumumala amaanyi tumugye ku ntebe. Era yagamba nti bannayuganda mulina kumanya nti mukolera wamu. Era Bobi Wine yagamba nti abantu abasinga kati babuufu. President Museveni talina kyasobola okwogera n'alimba bannayuganda agamba nti buli kimu ekigenda mu maaso bakiraba. Abaana abamu bakwatibwa nga tebalina misango, abamu bakubibwa amasasi nga tebalina misango n'obujulizi nga tebuliiwo, poliisi tesobola kuvaayo n'ekola report. Era agamba nti abantu abamu abaze bafiirwa obulamu mu bintu eby'enjawulo mu mivuyo egy'enjawulo, gavumenti tesobola kuvaayo n'ekola report. So Bobi Wine yesonga lwaki agamba nti President Museveni musajja mulimba ddala. Oye mukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform Robert Ssentamu Kyagulanyi agamba nti teri kuzikiza struggle, tulina okumanya nti tugitwala mu maaso. Kakibeki omusajja ono tumugye mu ntebe. Ebyo bye bigambo bye, naye naffe ku The Buzz UG kwetukyali okulaba ntukusitusaako ensonga ez'enjawulo. Gwe atanaba kusubscribinga onyigende okaddeka notification osobole okuba ng'ofuna updates zonna wano ku mukutu The Buzz UG.